manejanga bizibu bizibu sebo amanya gafetata amanya gemu simurwana manager wa Alimpa Alimpa timba denza Alimpa sazi na Alimu Alimu mbera atitata Alimpa basawo bamukozeeko first aid yasose wetwajidde ne bamukola koko nyufiye tane tuvaao tugenda mu city scan next way babimukuba sokati ifana nchirazi wakuba sikina wano naye ngumuji ya kibalaga mugumba muno egumba lino lino lya bunwe wano lya yawukanye ko bweri eneri mune limogoka ko kakantu wano limuguru okwa kono kati okwa dyo ko kuli bulungi era batugambye ajja kuterera lijja kuyunga ajja kuterera katsawa zino sente byenda birira muliwo mutya kasende raka kwikwata kwata naye kwaba yasuddu tuwayo mukisa gobo yambi tujja kuyanza nina naba sawo kwe bachakole tulabikiza mama fina zeko anuna atuwayo nibyo mbira sokati ne tubadde nga tutambuza tambuza ningira waba ayino buyambi tukwetaaga tuuliddeko waliwo sente ezizze nezitalambulukibwa esente ezo ezizze mama fina zaleesa ziwadde maama wa Alimpa era azirina era ebimu ebimu bikutubikolera ddagala biki ebyetagisa tewaliwo zibulankanye kuba tuulidde tewaliwo zibulankanye lwakuba muna ebigambo by'abantu nabyo oyinza obutabyesiganye tewali zibulankanye kati abe wakatuuliddeko waliwo omu ku bazadde avudde mu bulamu bw'ensono lw'okuwulira omuntu oyo abadde tannalabika tetunnakitegeera bulungi kubanga emmotoka bwe yagudde banoonya omulambo tebagula ate banoonya n'omulamu talayo so kati bakyali mu kunoonya mwabadde bameka mmotoka nze nga nze saabaddeko naye waliwo abavubuka abalala batera okubeera mu mmotoka yonna olumwe bejjudde nnyo nze sigigenderamu era mba nyina okakasa nti emirimu gitambudde bulungi gyonna ne giggwa kati sawa zino abe atuuliddeko nga jjajja waraga ragafaya jjajja waraga faya amawulire gamukoze bubi kitebeezebwa nti afudde naye nga sirina kikakasa nze nyanze naye nga kugamba afeyinkinze tekinakakasibwa nti afudde naye nga afeyinkinze kati ekiddako after here ekiddako batugambye bagenda tugendagenda mu waliwo woodi y'amagumba eri awo bamuteekemu ko ekyuma era nga kimusapootinga embeera efaanaganako bwekyo tusaba otuddemu tulambulukire kuba twawulidde kugulu kumu magulu abiri kugulu kumu okwa ddyo ate wano makkati wokawuka ate sikaani yo nga yeeyongedde okiraga obulungi nekisirwe nti wano wokka wano eno yonna walamu eno yonna walamu naye obuzibu buli wano kugulu kuno omutwe mulamu muno munna mulamu mu kifuba namuno okuggyaku wano kugulu okwa kkono kitegeeza okugulu okugulu kumu kwe kwafunye obuzibu ate nga sibunyonyo lwakuba munaye tosobola kumanya kuba okugulu kwate kwamekuseeko eggumba eggumba erimu lyamekuse era libajjemu musireeta wano etwasookedde kati gwe ngaayingidde ate yeero agafaya ali atya agafaya nyawe embeera yalwa agafaya eri etya ekyalo ono mbadde nsaba gumba mugibuuza ennyo kubanga yamubaddeko mbadde nnyo eno naye nga ono yamuliko mukyala Namagembe maama ragafaya kati yali atya ragafaya ajja kuba bulungi ere tuwuliddeko balina bye bamugyemu ragafaya tebalina kye bamugyemu ragafaya teyafulumiza musayi talina kiwundu alina ko akawundu katono nnyo wano just fuba kino kimuluma bamututeeko mu sikaani extray ne bamukebera munda naye nga talina buvune bwonna kati gw'okola ngani nze ndi maama wa ragafaya omuto mwana asenga wange kozza omulala logas ate yali mu mbeera embi bamulongoseza ebintu ebisinga kubanga simene binyinza bagamba kuba bagambye bamulongoseza akalulu lwekibaati kyekyamusaze bamulongoseza wano muno asiza mu byuma
Mane twetaga sala. Mane jamu accident yenu mwabadde mu abantu bameka. Abantu babadde mukaga. Ne kufa ko babiri. Waliwo mukubi wa solo jita. Ubayita nongera bitu. Inyo ndira bitu naye mukubi wa solo jita. Mukubi wa byo mwabadde ko. Inori umwala watugambye edigwe soyo kashije bade tuchaga made sinaba uliza nnyo kumanya nteka teka ya kuzika na mulambo bagulaze wanaye bade yagala shoke malirize bya wanuka senti abasawo bamukoze ko na te waluera no mvuko omulala bamuitani yefaizo ye roja a walu omulala oli oli gwe bagulidaga ye roja walu ero mulala ali wanu Kwalu mlala ali wao naira naye bacha amukola kuna itali mu mbera nundi naye akose kwa nnyo munomu chenyi mukamwamu wechite wechini chigambo che chisemba manager okusingira datu sabisala alimpa wafe akomeo lalamu atigire bulungi obuyambi aba abira asobodde kyonna Kanyo kwebaza omukulu Hassan Nduga ne manager we kubanga bwe bankubidde ekiro era sitole eyo omwami we bamuyita Hassan Nniga bamuyita Simanyi Nniga kimumambale simanyi bulungi by face omwami we yalengedde emmotoka wansi mu luwonko ng'egudde ng'abalala emmotoka ziyita omwami n'agamba nti nengera emmotoka eri nayimirize emmotoka ya mwe babadde Hassan Nduga nagasoke tulaba abantu bali yagenze okutuuka mu mmotoka ng'alabamu Alimpa ng'amumanyi era yeyatasanyiza akatambi akasoose n'agamba Nduga n'abakozi be bonna abalala abayindi ne bava mu mmotoka n'abateeka mu mmotoka n'abaleeta mu malwaliro abalala nga babagoba paka yatusize mulago era Nduga oyo teyakomye n'afaayo ku buli omu okulaba nti afuna omusawo At least nafuna obujjanjabi obusookebwako. Mwami Nduga yonna gy'oli, kozi gw'oli waba mweyana, ssebo tuyanziza tuyanze, kwe baba mweyana yaba akwongera akwongere, ssebo tuyanziza tuyanze. Oba Katonda yakuwa omutima ogwo, tumusiimi nnyo tuyanziza ssebo, tojjangu okwo.